Hello, hi everyone. Sibyantu bulungi sides zonna gye musiza okulaba nga mulaba RKB. Thank you so much for subscribing. Era nsuubira nti bitambula bulungi ddala bakwano bange. I don't take you for granted. Kye mukola kyonna nsiimira ddala. Thank you. Bless you more. Kati nno jjukira tuli mu mwezi gw'abakyala era ng'abakyala nsi leero twogereko ku nsonga zaffe ze tulina okutunuulira ennyo era mu mwezi guno gw'abakyala. Mpulira ennaku era nnyiike nnyingi okulaba nti kati abakyala ffe tukyasinza okwenyigira mu bubbi mu butemu. Olaba nti amakomera kati agasinga abakyala bakubisiddwamu bangi abeeyongedde mu makomera mu nsonga z'okuba nga twenyigira mu butemu. Bannange, abakyala ffe twabanga omukwano, abakyala ffe twayagalanga. Buli muntu yenna ng'akwatirwa ekisama nga asodde omukyala tasobola kukola kintu ekyo. But it's so bad and sad okulaba nti abakazi twenyigidde mu kutta abasajja. Tekinyuma mukwano. Lwaki twenyigidde mu kutta abasajja? Kivudde okuba tugaanye okweyagala ne tusuubira abantu abalala okutwagala. Omwezi guno ogw'abakyala njagala nnyo abakyala tusange okufokasinga ku ffe kennyini ng'okwagala kutandikira ku ffe. When you love yourself, when you fall in love with yourself, essanyu omanya nti gw'olina oddiwa so si muntu mulala yenna. Okimanyi nti mukyala oyingira mu bulamu bw'omusajja oyo n'omusanga ebintu bye yali akola n'atabikyusa nabikyusa n'asigala ng'akola bye yali akolanga, ng'asigala ayagala omupiira, asigala asamba omupiira, asigala agenda mu bbaala, asigala anywa kabbiya. But for you, you change. Oluyingirawo bw'oti n'akolerawo amateeka ge n'ogagondera mu mukwano n'okyusizaawo n'ocompromising essanyu lyo osobole okufunayo essanyu. Si kibi okwagala omwami wo, okumwagala n'oyagala okola ebirungi ebimusanyusa, naye ate gwe tolina kufa. Olina okusigala ng'oli Ruth. Y'ensonga lwaki nti otuuka mu maaso eyo ne bikutama n'olikiwali osuubira nga tekituukiridde n'omugya mu bulamu bw'ensi. Olw'ensonga lyo omusuubira okukola ABCD tabikoze. Bw'ogenda n'olowooza nti yagenda okukuwa essanyu, yalina okukutwala out, yalina okukuwaamu, yalina okukusanyusa, yalina okukyusa obulamu bwo. N'owanga obulamu bwo wabweggyako n'obukwasa omusajja ono. Kati ye bw'atabituukiriza n'oyagala omugyewo ng'olaba tasiimye, akuliddemu olukwe, akubetrayinze, nze nekolera bwe nti emyaka gino gye maze naawe, nze nakwagala nga ndi faithful, nze nakukolera kino naye nze tonkolera kino. Why do you expect him okuwa essanyu? Essanyu lirimu ggwe mukyala, njagala leero otandika okufumiitiriza. Gwe otandikirako essanyu bw'oba oli mulamu, gwe otandikirwako essanyu. Essanyu liri munda mu ggwe, linoonye mu ggwe, leka linoonya mu bantu abalala. Notuuka n'ogamba nti nze waatali sifuna ssanyu. Oba kale akwanye kati ffenna katumufiirwe, nze waatali sirina bulamu, waakiri katumufiirwe, waakiri kanetta nkyaye. Why? Baakuzaala naye. Bw'oba osobola okuleka maama wo eyakuyigiza buli kimu kyonna kye wasobola okukola. Maama we yakwagala n'akutaasa omuliro, n'akutaasa okugwa, n'akutaasa endwadde zonna. Eyakwagala genuinely okuva mu lubuto, n'osobola okumulekawo n'omwerabira. Naye ate ono gw'osanze obukulu mukyala. Switi mu mwaka guno ogw'abakyala njagala abakyala tweyagale. Weeyagale nnyo ebiruma. Weeyagale nnyo ebikwasa obujja. Nti n'omwami wakwatibwa obujja akuwalane kubanga weeyagala. I am telling you. Mukyala tekigenda kuwa mirembe nga kweyagala. Nze mumbuuza nnyo Ruth okikola otya? Ruth lwaki okola bw'oti? Because I love Ruth so much. Ti mwagala ebikwasa obujja nti newoba ozze ogenda kumalako Ruth emirembe nkuwalana. Bwe nange onyinza mu space ya Ruth nkuwalana. Nze best friend wa Ruth. Buli kimusanyusa nfuba okola nti nkimuwa. Buli kimuwa emirembe nfuba okola nti nkimuwa. Buli kimumalako emirembe nkiwalana. Buli kimumalako emirembe nkiwalana nkinyiigira. Saagalira ddala kimalako Ruth mirembe. Because manyi without Ruth sibaawo. Ruth ali munda mu nze. Bw'aba talina mirembe ng'ensajju limuweddeko emirembe gimuweddeko sirina mirembe nange. Because Ruth bw'anvaamu awo mba mufu. Bw'awulira emirembe nga gimuweddeko n'anvaamu mweno body. I am dead. Nso kati Ruth oli bw'aggwako emirembe n'afuna obujja obwo obutta omuntu omulala. Ruth omusse. So kitegeeza kibwe kennyini tandika okweyagala from the word go. Oluzukka bw'osooka okwate ku Ruth. Omugame honey, are you okay? How are you feeling today? Nga tonnabuuza na ku muntu mulala yenna. Sooka ojjajjate Ruth. How are you feeling today? How are you doing? I love you so much. You're beautiful, you're powerful. Olina kyamaanyi ky'oteeka mu bulamu buno.
olina kikulu nnyo ky'okola because without Ruth n'abaana tebajja kubaawo. Bw'okimanyi nti nno ofa obulamu bw'abaana bo ne butasitoopinga. Wafa ng'omwana wa myaka 2 akula paka lwafumbirwa ng'akwogerako bwogezi, meaning nti bw'ovaawo obulamu bw'omuntu ono busigale bugenda mu maaso. Nti n'oba ovudde mu bulamu bw'omwami wo bugenda mu maaso, moving on. Natukane time ng'akwerabidde. Olaba omwana owuwe yakwerabira naye ate mukwano teweemalamu. Saagala okole kigenda kukutula olw'okuba yakusanyusa mwami, yakusanyusa abantu, yakusanyusa baana. Sooka gwe because without you bano abaana tebaliiwo. I mean without you, yes tebaliiwo naye ate even without you teba stoppinga kukula. Yes bajja kula nga tebalina maama naye ate bajja kufunayo omuntu oyo gwe bafuna asobola okuyimira mu ngatto za maama abakuze. Ekyo kitegeeza nti Katonda yagamba nti obulamu bwo obulivinga omulundi ogwo tikasita ovaawo ebisigale byonna bigenda mu maaso. Ensi tesitopinga, abaana bo tebasitopinga kukula, n'omwami wo talekerawo okwagala. Nti olaba asobola okwagala nga wooli n'ate nga toliiwo. Ngenda kwetta omusajja yawasiza, ngenda kwetta omusajja yakwanye, ngenda kwetta mukwano. Togwa ddalu lwa baana, togwa ddalu lwa mukwano, togwa ddalu lwa kintu kyonna. Obulamu butandikira ku ggwe. Bw'oba ofunye omutwalo ng'ekintu kyoyagala okulya kya mutwalo kirye, sooka gwe. Yes mukyala abeerako selfish like obwolumu. Kubanga balaba bonna njagala otunula waka bw'oba olwadde ani asinga okulumwa ennyo? Nti abaana bagana ogenda ku ssomero olw'okuba walwadde, omwami agana okukola olw'okuba walwadde, naye ate bo be balwala osobola n'okugaana okugenda okukola. Nti omwana ayinza okulwala n'ogaana okukola because omwana wo mulwadde. Omwami alwala n'aba ku kitanda n'ogaana okukola because omwami mulwadde, naye ate gwe bw'olwala n'obeera ku kitanda omwami agenda kusigala waawo era ajja kufuna gwakubira ajja ku kitanda n'omwana kituma gyagenda ku ssomero. Mukwano mukyala njagala kukusibiriza entanda eno, weeyagale nnyo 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 nnyo. Bw'oba tokikola kikole kati weeyagale. Enva lwasigaddemu ekijiiko kimu kyewe kindye. Sooka gwe omwami n'omuwa ebifi 2 gwe nowewa obukunkumuka bwayi alya kimu naawe olya kimu. Saagambye nti toyagala mwami wo, si kye ŋŋambye. Omwami wange mwagala nnyo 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 n'ate njagala Ruth nnyo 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 nnyo. Omwami wange mwagala nnyo naye ate njagala nnyo Ruth nnyo nnyo nnyo. Yagala omwami wo nga bwe kirina okuba naye don't lose yourself. Don't lose yourself because without you omwami wo obulamu bwe bukontinuwinga. Nga wooli oba nga toliiwo abaana obulamu bwabwe bukontinuwinga. Omwezi guno njagala ebere self love. Love yourself. Depression ekendere mu bantu. Okutta abantu kulekeraawo okumenya amateeka kukenderaawo ku lw'abakyala ate nga mu byonna mubikola because of love. So when you love yourself tojja kunoonya mukwano okuva walala, tojja kugujja mu bantu balala. Kinyagadde obbawo olunaku olwaleero. Self love mwezi guno gw'abakyala. I love you so much. Buli mukyala ayagale mukyala munne, sooka okungiriza mukyala munno nga tunakungiriza abasajja, sooka ositule mukyala munno. Tetunakoma okwesitula nga abasajja bwe beesitula. Bakyala tugenda kukyusa ensi eno. Abakyala nga twekutte wamu ku maanyi ge tulina, amagezi ge tulina n'obusobozi bwe tulina. Mukama tuna nga tuli banjawulo. Olaba obeera otule lulaanuka bwe luti ne lumaala ne luddayo. Noyita mu bulumi obw'okusindika omwana okufuluma ne lumaala ne tuddayo. Ge maanyi Mukama ge tuteekamu bakyala. Tuleme kweyawula, tubeere kitole, ensi eno yaffe. Eno ensi eno okujjula kwayo yonna yaffe. Baagala nnyo, leero olunaku olungi. Bye.